omulamuzi wa kooti enkulu Henrietta Olayo alagidde munnabyabufuzi Sulaiman Sserwadda Kidandala aleeta obukakafu obulaga nti Muhammad Ssegirinya omubaka wa Kawempe North yamuwa ku bbaluwa emuyita mu kooti yewozeeko ku misango egy'ebyokulonda. Kino kivuzeewo oluvannyuma lwa Sserwadda Kidandala okuvunaana omubaka ono Muhammad Ssegirinya nga leero kooti ebadetandika okuwulira ensonga zaabwe mu ezikwata ku kwemulugunya kwa Kidandala mwawakanyiza obuyigirize bwa Muhammad Ssegirinya wabula kooti neyimiriramu. Munnamateeka w'akakiiko k'ebyokulonda Edwin Tabalo ategeezezza omulamuzi Henrietta Olayo nti tewali obukakafu bwonna bulaga nti Ssegirinya avunaanibwa mu kooti kubanga taweebwa nko ku bbaluwa n'emu emuyita. Munnamateeka Tabalo ategeezezza nti akakiiko k'ebyokulonda newankubadde kikakatako okubeerawo mu kooti okuwolereza n'okuwa obujulizi ku musango guno ogwekuusa ku kulonda kwe kategeka kiba kikyamu nnyo kaakano okubaako kye kwogera ng'omuntu avunaanibwa musango guno Muhammad Ssegirinya taliiwo mu kooti. Kanga wano mu election petitions electoral commission eri mandatory respondent ate tesobola ku defendinga omusango nga successful candidate oba MP oba omuntu wene yayitamu naye tali mu kooti nga bwe tuyogera esaawa zino Ssegirinya tadadde mu response kubanga agamba nti tebamusabye si kyekyo. So mu nkola ya procedure ya kooti esala emisango za electoral petitions bikyamu. So kyetugamba nti tewali petition atete sobola kugenda maso ne petition nga tewali respondent. Mulutula lwa kooti enkulu olwa leero Muhammad Ssegirinya talabiseeko era taweerezadde munnamateeka kumukiikirira musango guno mu mbeera eraga nti tategeera bigenda mu maaso. Mu kwewozaako munnamateeka wa Kidandala Kenneth Paul Kakande ategeezezza nti baafuna ebbaluwa ekwata baafuna ekiragiro kya kooti ekibakkiriza okuweereza Ssegirinya ebbaluwa emuyita mu kooti naye nga kooti ebakkiriza okukiyisa mu mawulire ne ku mitimbagano emirala era nabo kye baakola kwe kutwala ebbaluwa eyita Ssegirinya mu kooti ne bagitimba ku notice board ey'ekkomera ly'ekitalya Ssegirinya gy'yali akumirwa mu kiseera ekyo. Kakande era ategeezezza nti Ssegirinya baasalawo bamuweereza ebbaluwa eno nga ali mu kkomera gy'yali akumirwa wabula kyewuunyisa nti osi owekomera eriyekitalya yagana okusayininga oba okusoma omukono ku bbaluwa eyo okakasa nti Ssegirinya egenda kumutuukako mu buntu era Kidandala avuddeyo ng'atolotooma ng'alumiriza akakiiko ak'ebyokulonda okwekkiriranya ne Ssegirinya. Electoral Commission ndoza yandibadde efa ku musango gwayo ogwagiwa waabiro. Electoral Commission mu musango yawandiisa first respondent nga tayina na mikono jimukiriza kwewandisa. Bana Uganda wantuli kuchi, ani ali kuchigezo, nisili kuchigezo. Ebitongo ya government ya kuchigezo, na government ya kuchigezo, na kashipo vio kuru, nisili kuchigezo. Eto commission na yeye nyini, nevayo na yegama antino, tuwa hako lensobi mkuwandisa. Mwena wanabasi ngamba laba, mwaga ya mkumune mkulachi, ya msoma. Ani ali kuchigezo. Amatea gateke wawo, oina gobera chino, na chino, okuwandisa omutobi kozi. Ate eto commission yenyini yeze wano. Ate chiyakula msobi, ere ya gale sikareko, mpaka kumkomero yacho. So, mbele ino omulamuzi Henrietta Olayo ayongeza okuwulira omusango guno okutuusa ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omwenda omwaka guno okuwa omwagaanya enjuyi zombiri okutuula zikaanye ku nsonga eyo buli omu okukkiriza nti yafuna oba teyafuna. Kidandala yavunaana Ssegirinya mu kooti ng'amuvunaana obutaba na mpapula za buyigirize eza siniya ey'omukaaga era nga kino kiraga nti Ssegirinya yali tasaana kubeera mbaka wa paalamenti okukiikirira abantu ba Kawempe North. Abantu babiri bakubiddwa amasasi agabatiddewo e Kabalagala nga bano bakubiddwa mukuumi w'amaka afunye obutakaanya ne mukama we. Munnansi wa Congo Kinshasa Katembo Siviwe ow'emyaka 33 atiddwa ne muganzi we amanyi atannategerekeka mannya nga kigambibwa nti bano battiddwa mukuumi mu maka gaabwe Rafael Okwanga nga ono mukuumi mu kampuni y'obwannannyini emanyiddwa nga Digapu. Enjegeene eguddewo ku nkya ya leero Okwanga bw'avudde mu mbeera n'asasira bana ababiri amasasi agabatiddewo okubadde n'okulumya abantu balala babiri ababadde bakola mu maka ago era bano baddusiddwa mu ddwaliro lya IHK mu Kampala nga bali Bubi. Emirambo gy'abagenzi bo gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago mu Kampala.
amyuka yogerera polisi mu Kampala n'emiriraano luko yesigire ategezeza nti ensonga eviiriddeko omukumi ono okusasira amasasi mu bantu n'ejjibu lino tenategeerekeka nga kalibu temuye akwatiddwa. Ekigambibwa okuba nti kyekyaviiriddeko asikaali ono okuba amasasi tekinnategeerekeka naye nga kigambibwa bafunye okuyomba ndi mukama we Katembo ekyamuviiriddeko okuba nti n'amukuba amasasi. Saawa zino asikaali yakwatiddwa era akuumibwa ku poliisi e Kabalagala nga n'emmundu egambibwa okuba nti gyeyakozesezza nayo tugiina ng'ekizibiti nga kw'otadde n'ebisosonkole by'amasasi. Faripoota essaawa yo nejabba faire netwalibwa eri ofisi ya DPP enaatulungamya ku kiki kye tuyinza okuzzaako oba tumutwala mu mbuga z'amateeka oba tusigala tunoonya ebirala ebisingako ku bye twakanoonyereza. District y'e Bukomansimbi etandise okwogerezeganya n'abakulu mu kitongole ky'amasannyalaze Masaka bazzeeko amasannyalaze ge baasalako mu bubuga obw'enjawulo n'ebyalo eby'enjawulo mu disitulikiti eyo. Ye buvuddeko abakulu mu kitongole kya umeme e Masaka baakola ebikwekweto okwetoolola disitulikiti yonna y'e Bukomansimbi gye byaggweranga abantu abaali baakafuna amasannyalaze mu nkola ya gavumenti y'okubunyisa amasannyalaze mu byalo gonna nga bagasazeeko era ebitundu bya Butayunja mu ggombolola y'ekibinge n'ekigangazzi era ne mu kigangazzi Tawuni Kanso ebitundu by'ekyakatebe ekikuuta n'ewalala abaayo baasigala mu kibululu. Mu bikwekweto ebyakolebwa abakulu mu umeme baategeeza nti abantu abafuna amasannyalaze ago bangi baali bagakozesa tebalina kigapima kiyite mita kwe kusalawo okugabajjako nga ne babaweesa n'engasi. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira agumizza abatuuze nti disitulikiti eno esazeewo okwogerezeganya n'abakulu mu kampuni ya umeme bazzeeko amasannyalaze. Amasanyalazi ligandi katika private company na ya masanyalazi katizaliko na nini go yesonga luwachi na yebo ya wala angangalaba tafu na mtu atenga abatuza masanyalazi wagaliko bagota ngalino kujana wako lachi kumaya sasu langa ateje jata kwa lachi jata jia kata masanyalazi gafuka chavichi chavi abu subuzi so tucha yoko na ganya niba manager tulave butia bandu wa sasu kono baza kumasanyalazi kusente nsamu samu weni kazi waka banja kuligono wanga wakugula amasanyalaze ngugenda makute maku ugonde zeyu mkumi nga baku wako mzamu ngusasura yeyesa paki banja liriwe likolaji liriwe kwayo yendese gana jitu kandu kuchalimu na abao mimi tulavuga tunasukuru chukwa saganyo vuruonji. Abaduba ala abaisilamu mu disitulikiti y'e Ssembabule daachi bafunye ekitebe we bagenda okuddukanyiza emirimu gyabwe oluvannyuma lw'emyaka egisukka mu kumi nga bapangisa bupangisa. Disitulikiti kadhi wa Ssembabule Sheikh Abdallah Semakula ngono ye disitulikiti kadhi owokuna bukya Ssembabule efuulibwa muzilimu disitulikiti yetongodde agambye nti okuva ku disitulikiti kadhi yasooka Sheikh Dawuda Walukaga ne kuddako Sheikh Burhan Sebyoyo ngo bano bombi kakano bagenzi ne Sheikh Sulait Sentonge yawumula bone ebbanga libamalanga bakola emirimu gy'obuyisiraamu abamu bapangisanga bupangisa we bakolera. Bwabadde alambuza abamawulire ekizimbe kye bazimbye wagenda okubeera ofiisi zaabwe Matete mu kibuga Ssembabule agambye nti kino kibatuuseeko kikulu ddala okufuna ekifo nga kino nga kyabwe ku bwabwe weewaawo kikyabulamu okumaliriza. Waliwo abeeyagalizanga bajjanga mu ssente mu bupangisa nga bo balyandye tebafa ku busiraamu okusisa headquarter bwe yakimanya Ssembabule waliyo ettaka ate yo terifunamu ne district terifunamu nga headquarter sinzira mu mateeka ge bayitamu kuyisa ekintu ne bayisa logation ezaakolaki ezaasalawo ekyo ettaka eryo litundibwe Supreme Council efunemu ne district efunemu okutuusa yo nga Supreme Council headquarter abalina obuyinza ettaka eryo ne balikolaki ne balitunda nga bagoberera constitution obuyinza bweba wa ne balikola ki ne balitunda. Sheikh Abdallah Semakula agamye nti ekizimbe kino kiwemesa ensimbi eziwerako era zonna ezikigenzeeko gwe mugabo gwabwe ogwasooka gwe bafuna oluvannyuma lw'abakama baabwe ku kasozi e Kampala Mukadde okusalawo okutunda ettaka ly'obuyisiraamu ery'ebukiragi eribaddewo ebbanga lyonna ng'obuyisiraamu e Ssembabule tebulifunamu. Ne bakadhi abo bonna emirimu bagikoleranga mu maka gaabwe nga tebalina ofiisi era nga buli muntu kwasanze oba muzikiti kwasazeewo okola ki okola emirimu gy'obusiraamu era ebbanga ddene abasamba Ssembabule emirimu gy'obusiraamu badde bagikolera mu muzikiti gw'e Kasaana ye yalinga headquarter. Nze bannonda okubeera district kaabwe napangisa ne mpangisa ekizimbe okumala emyaka etaano. Enkola ya gavumenti y'okusolooza omusolo negutwalibwa butereevu mu ggwanika ly'eggwanga yeeraliikiriza bakansala ba Tawuni Kanso y'e Katabi mu bitundu by'Entebbe era baagala ekyusibwe. George William Kakooza, Katuwe Bisingawo.
Bakansala be gombolo eno ana mwabana abatudde mu lukiiko lwabwe olutudde mu bidala wansi w'emiti ku kitebe ky'eggombolo eno be babadde baagala okuyisa ekiteeso ekyamala dda okuteekebwa mu nkola gavumenti ekitakkirizibwa mu mateeka agafuga gavumenti ez'ebitundu nga bagamba nti embeera mu bitundu byabwe egootaanye nnyo ng'ekizibu kivudde ku misolo egyali gisoloozebwa ne gikola emirimu mu bitundu egitwalibwa obutereevu mu gavumenti. Kase eno jetutemo lunako olwaleero tetucheta agira ddala okumala okusoloza omusolo wano mu katabi town council ne bagutwalako eri ne batuzingamya ogenda okutewa CDO abantu baliko obulemu twetagayo transport omuntu atwale oba mwana embali ngate sente bali bakyali eri bakyaziterekedde twagala sente zaffe tuzesoloeze kubanga tumanye ekyo zikozesa. Wakiri zikole mu nkola eri enkadde kisabu counties aba town councils bisoloza sente wakiri zigende ku district oluvannyuma district ekoleki eberenga esobola okutuddiza kubanga wano wabeerawo enkwatagana y'amaanyi nnyo nti wano basigala tuli mu local government zibeere mu mandate ya tusoloze naye nga zigenda ku district then district ekolenga etwa remittance. I beg to move, Mr. Speaker. Choka town clerk awe kata bipade kakumba asanze akaseera akaziwa okukakasa bakansala bano ku nkola eno empya nabo gye bagamba nti ng'abakozi ba gavumenti ebayisiriza ddala bubi kubanga bavumaganyiziddwa olw'enkola y'emirimu eyagootaana. Tuulinga ebintu tebinatabuka meya nga ajja wano n'agamba ekkubo eryamutundu lyakutuseemu nitumutulamu executive mangu nnyo neyisaawo awo kya mangu ebadaivatinga sente okuva awantu wonna ne mugenda ne mukola ekyo kigudewo ekyamangu kakati ne sente ezivudde mu mudaala gw'ennyaanya mu katale zisooka kutuuka mu consolidated fund ezimala okutuukayo eziryoka zidda nga ziyita ku district ate lwe zituuka ku district kaawo n'alyoka azikomyawo wano n'olw'ensonga eyo kisobola kwogerebwako bwogerebwa nga bwe tunaakyalirwa wano memba wa paalamenti ekijira mu birowoozo ebituluma naakizaayo eri gye bakolera policies ne bakirivisinga nekiryoka kikomawo. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jo Julian Kakooza Entebbe. District ye Mubende eyimirizza okugaba endokwa mu balimi abateetegese. Sebufu bana bakintu ali Mubende. District ya Mubende etongozza enteekateeka empya mwegenda okusooka ng'okulabira abalimi we bagenda okukolera emirimu egy'enjawulo nga tebannaweebwa nsigo na nsolo ez'okulunda okwejja mu bwavu. Ssentebe wa district eno ye Mubende Ntambi Mike Ntambire ategeezezza nti kino bakikoze okuziyiza okufiiriza nga gavumenti olw'abalimi abadde batwalanga ensigo naye nga tebalina wa kuzisiga. Annyonnyodde nti mu nteekateeka eno empya bagenda sooka nkulambula balimi ne zuule ddala nga balina ennimiro ebagenda okusiga ensigo ze baba wadde obendo kwaheza ebintu eby'enjawulo olubalyoke bazibawe bajjewo enkola ebaddewo enkadde nga buli ajja okusaba ensigo obendokwa nga bamuwa. Ntambi annyonnyodde nti mu nteekateeka eno bafiiriddwa bya nsoso nti kubanga nti bangi ku balimi baadde nga batwala ensigo n'endokwa abalala ne bazibikkira mu miti ne zikala n'endala ne zikalira ku mbalaza kwogatta n'abalala abadde nga basalawo zitunda n'abalala ne batusalawo kuzirya obuli nga tebalina wa wakuzisiga ekintu ekiremesezza obwavu mu bantu e Mubende kwogatta n'okufiiriza gavumenti ng'akyukidde abalunzi. Annyonnyodde nti omulunzi yenna anaddamu okuweebwa ensolo y'okulunda alina osooka okulaga ekiyumba wagendo jikuumira wamu n'emmere gyagendo jigabiriza nti kubanga bangi ku bo baadde batwala ensolo zino ne bawunzika nga batunze entunde ne beekwasa mbu zaafudde olw'okubula w'okuzirundira. Kakati kyetugamba nti nedda tutransforminga abantu aweebwa ensigo ng'ali ready bwe tuba tugenda kuwa ente ng'olina ekiyumba ng'olina w'otema ebisagazi ente eyo gifune bwe tuba tugenda okuwa ensigo ya muwogo nga n'ettaka wamaze dda okupreparinga tigenda kusimba eka tugirabeko tukimanye nti eno eka wetuteeka ki. Sebufu bana ba kintu CBS FM e Mubende. Ekitongole ky'obwannakyewa ekya Uganda Muslim Medical Bureau nga kiyita mu buvujjirizi obwa USAID wamu n'ekitongole ky'ekereziya Katolika ekya Uganda Episcopal Conference kibangudde bayimaamu b'emizikiti wamu n'abakyala abakulembeze n'abakyala wamu n'abakyala era n'abakulembeze b'abavubuka abayisiraamu mu bendo ly'e Masaka ku ngeri y'okwewala akawuka ka mukenenya n'obutabanko mu maka. Omusomo guno gumaze sabiiti namba nga gubumbujira ku muzikiti gw'essunga mu ggombolola y'e Bukakata nga babanguddwako biviirako obutabanguko mu maka n'engeri y'okuziyizaamu obutabanguko obwo nga babanguddwa ne kawuka ka mukenenya. Aba Uganda Muslim Medical Bureau nga bakulembeddwamu Muzamiru Kivumbi bategeezezza nti basazeewo bakozese ebituuti okulwanyisa ekirwadde ekya mukenenya n'asaba bazadde nabo baddeyo ku nnono ey'edda babuulirire abaana baabwe beewala ebikolwanga bino.
ekigenderwa kiri kimu kulwanyisa bulwadde kulaba nga tubumalamu mu Uganda kye tuyita accelerating HIV epidemic control by 2030 okulaba nga abantu bonna abandi badde balina akawuka batekebwa ku ddagala n'okujjanjabibwa n'okuweerebwa okubudaabudibwa okulungi n'okulaba bonna bonna abatannaba kwekebeza tubazuula tubateeke ku ddagala obubaka bwennyinza okukubiriza abayisiraamu bonna gye tuwangaalira nti twewale nnyo ebikolwa ebiyinza okututwala mu bwenzi ekiyinza otuviirako okufuna endwadde n'ekirala kye nkubiriza abantu kwe kulaba nga tuddayo ku nnono zaffe eza famire Famire wefa, sede bisinga kwe kuve mizeji, jitituwala mubukole yebieko. Omugoba wa boda boda no musabaze, wabada wese badu sida mudua lile Masaka ngabi walataka, moto kabwe batomede. Omusasi waffe Jimmy Sekabito ali Masaka. Akabenje kano kagudde mu kibuga kya Sembabule ku lugudo oluva e Sembabule okudde Gomba motoka ekikaacha akamunye namba UBE 047 anyway tomedde pichipichi bajaj boxer namba UFH 327Z ngene badde edda mu kibuga atenga yo motoka edda ku lwe Gomba omuvuzi wa pichipichi tategere kisemanya n'omusaabaze gwabadde atwalako kyokanga bakoseddwa nnyo songa n'omugwa wa motoka naye tategere kese kubanga olumaze okukola akabenje n'ayota olo ye owa boda boda ne gwabadde atwala ne baddusibwa mu ddwaliro e Masaka okulabanga bafuna obujjanjabi abeera biddeko n'agabwe ng'akabenje kano kagwawo bategeeza nti abagoba b'ebidduka bombiriri babadde bavuga ndiima olwo wa motoka kwe kulumba wa pichipichi n'amwambalira Polisi y'ebidduka e Sembabule esse motoka eno ekoza akabenje awamu ne pichipichi efunyiza n'ebitwala ku kitebe kyayo e Sembabule nga bwe banoonya n'omugoba wa motoka eno ataddeko kakokola atondeka nnyuma nze gimeseka bito ku CBS Webale jimeseka bito banafe necho gema uliro kuva bitundu bya Buganda sigala nafe ku CBS FM eyobujjajja tunadinganida